Yesterday, someone, a friend of mine, sent me a media report perpetuating Mr. Mkula to have said that the Baganda dogs cannot be given the responsibility of the country, calling the Baganda in plural that they are dogs. It's something I cannot stomach. Hey, our Uganda does a message. A week sebulungi. Era etegereke sebulungi. Kubanga evudde mu muntu ategerekeka obulungi. Oyo nno bamuita Gilbert. Bali baseka Bukenya. Yaliko Vice President wa General Museveni. Emiaka egiseko emabega. Watch together. Mu statement ye alaga. Nti ekyamulumye si kuyita Baganda mbwa, wabula okuyita Baganda embwa in plural, kye kyamulumye. Olw'ensonga nti bw'oyita Baganda embwa in plural, ye yennyini nga Bukenya oba omuyisa embwa si yekka, wabula nga tutandika kwakulira Abaganda oba tumuyite Kabaka w'Abaganda Ronald Muwenda Mutebi II yebeera embwa enkulu ekulira zino embwa zonna ezisigadde eziyitibwa Abaganda. Wakitegeera newankubadde nga tewali yalisanye kuyitibwa mbwa, kubanga Katonda ye yasalawo n'ayawula ebitonde bino bibiri nga tebifaanagana, n'atonda embwa nga mbwa, n'atonda n'omuntu nga muntu. Kati obanga akwata Katonda ensobi nti yakola nsobi okuddira Omuganda okumutonda nga muntu, nti yali alina mmutonda nga mbwa okusinga ku ntegeera Captain Mike Mukula, ya alaba nga omuntu ayitibwa Omuganda Katonda yali nsobi nnyo mmutonda nga muntu, yali badde amutonda nga mbwa. Eyo statement ya Bukenya bw'oba ogiwuliriza. Era mu statement ye alaga nti mulimu Abaganda abateekeddwa okuyitibwa embwa in singular, not to call all Baganda in plural. Kategedde akantu ako mu ngeri emu yandiba omutuufu. Okugamba nti waliwo Abaganda abasanidde okuyitibwa embwa in singular, kubanga mulimu Abaganda abasalawo okweyisanga embwa. Omulimu gw'embwa mulimu ki? Omulimu gw'embwa kukuuma mukama waayo n'okuboggolera buli oyo yenna agezaako okusemberera mukama waayo. Kati mulimu Abaganda abasalawo okukuuma mukama waabwe olw'okusigala nga bafuna ku chansi eya ku magumba ago mukama waabwe gaaliddeko ennyama. Kubanga embwa buli yesemberera okumpi ne mukama waayo waaliira, buli lwalyako ennyama ku magumba gumba n'alisuula wansi nga weeri ebwami nga yeetandikira awo w'akomye. Kati eri Abaganda abasalawo okwefuula embwa kw'abo abatufuga bo olw'okwagala okufuna chansi ey'okulyanga ku magumba gaabwe ge baliddeko ennyama, omuli ba Beti Kamya, omuli ba Nabbanja, omuli bano ba simanyi ba Honorable Kabanda, omuli bano ba Kiwanda Suubi Godfrey, bangi nga bwe mubamanyi. Kati ate neebabe n'abalala abasalawo okwefuula embwa mu kuboggolera buli oyo yenna agezaako ssembera mukama waabwe, be mulaba si batuboggolera ku social media, omuli ba Basajja Mivule, omuli ba Kayanja Batamale, baani awo bonna be mumanyi nga bo bakola mulimu gwa kuboggolera oyo agezaako ssemberera mukama waabwe. Kati Bukenya alinga agamba nti kale abo bo baali badde omusajja yali badde selective n'alondobamu abo Abaganda abasalawo okweyisanga embwa mu kukuuma mukama waabwe nga banoonya okulya amagumba n'okuboggolera abasemberera mukama waabwe. Naye bw'agamba nti Abaganda bonna mbwa, naffe abaatutaddemu abatali, kuba mulimu ffe Abaganda abeewaggula ne tugaana okufugibwa. Oba okitegeera nga bw'olaba embogo bw'ogiraba efaanana ente, n'okugirya bagirya nga bali ente ng'ennyama y'ente. Naye yo embogo yagaana okufugibwa n'esalawo n'erumba ettale, ente yo negamba nti azi sinagabonaabona kanneebeerera ewaka
ekyokulya bandeeterenga amazzi bandeeterenga kati yo embogo negamba nti nedda nze nja kweyigiranga ekyokulya naye nga tebanfuga nina okusigaza eddembe lyange sijja kugeza kumalako eddembe lyange yo neerumba ettale neyeewaggula enti yo neesigala ewaka bagirooleza bulowooza ddi lweneerya bagirooleza bulowooza ddi lweneenywa bagisalayo busazi ki kyetekeddwa okulya nekyateekeddwa okulya awamu n'ekyo nga ne mukugitwala obutwaza okulya egendera ku miggo nga bagikuba kati embogo ebyo byagaana naffe ebyo bye twagaana twasalawo okusigala nga tulwanirira eddembe lyaffe ne tugaana okufugibwa obumbola oba ng'abaddu ate mu nsi yaffe oba okitegeera so kati mu mbeera efaanana bw'etyo ate Bukenya yandiba omutuufu okunyiiga nga oli agambye Abaganda bonna Embwa enipruro nga ye Bukenya alaba mukula yaali yawudde Abaganda abeeyisa ng'embwa kale abubona abayita embwa